Kubalaza ya sabiti eno twakulage sukulumu nga wabalusewo obutakkaanya wakati wabakulira ekijjukizo kya senti bali ku ddembe saako abasuubuzi oluvannyuma lw'abasuubuzi okukuba ebibaawo ku mwala gwa Jjugula. Ne bagamba nti ate ab'ebibaawo bagenda bikolaki ate ku ttaka eritali lyaki eritali lyabwe kubanga bw'oba obizza ku ttaka lyo kiba kyanguwa. Bibaawo ku mwala oguli professional gwe bapulaninze ne batuwa n'ekyokkola. Yasinga fabagula ebyuma. Bagula sino tulakanya ezadi kowa. Netugula ebi seminti kumpi ezadi kumi bisatu. Kati olwaliro RCC wa Kampala Jane Muhinda Asiimwe nga awerekeddwako omumyuka we Hajjati Fatuma Katongole balambudde omwala guno ogukayanirwa. Ono akizudde nti baali balekawo amakubo ga mita bbiri agayingira mu kijjukizo era nga n'agamba nti matono nga alagidde gakolebwe gagayizibwa okutuuka ku mita mukaaga. Ebyali byagenda eri ku kalibasi njagala oliddeyo otereze wano okabalingeko ebintu ebyo osimbewo obukuni ate ng'okwatagana n'enjinia netekiriko paasi batwakakozoliiiwo ebintu bya chaaki ebyali bizaawo nga balina bu concrete slab kati tukanyiza nekyapa sodero C1 nti bu concrete slab obo abulete making sure bakwatagane ne engineer balabe nti bakola 6 meters ku side zombi ate abantu batambule bulungi. RCC ategeezezza nga bwevumbye olukiiko olw'ebyokwerinda nga basazeewo okuwa omukisa abasuubuza ebbanga lya nnaku 28 nga bwe bafunira aw'okudda kubanga ekifo kino si kituufu kukoleramu. Anyiza nti abantu kubeera ku mwala si kya buyonjo nti bagenda kunoonya ebifo bwe bagenda kuteeka abantu abo naye for the meantime twagala services za church zireme kuyimirira. Kati tusanze ekkubo eribatwala mu church nga baateekawo kasirabu ka mita 2 n'ekitundu naye tulagidde nti bongereko sirabu eweza mita omukaaga. Mita omukaaga kiba kigazi nnyo nga omuntu asobola okuyitawo. Ensonga ey'okubiri tugambye bateekewo bugaadi omuntu tayita ku mwala n'afuna akamunguluze n'agwa mu mwala. Abasuubuzi nga bakulembeddwamu ssentebe wa Lukwago Saad basanyukidde okusalawo kwa RCC bwe batyo ne bategeeza ng'okujja kwe bwe kisaabuludde obulimba. Yazze n'alaba agenda kukakasa ensi kiki ekiri ku gulawundi naye ekituufu kyetukulemba tetukalangako ku kyaki. Bano bakubiriziddwa okukuuma obutebenkevu ssaako abasirikale okusigala ku kijjukizo nga bakuuma abo abantu ababa bazzeewo okukusaba okwongera ku byokwerinda n'okulabirira obuyonjo mu kitundu obulungi ne security obutayingiza mu nsonga yonna ya kijjukizo naye ekyo kigenza okubeerawo. Tubadde twakyogedde dda tituteekwa kweyingiza mu nsonga za kusaba mu kijjukizo naye nga kubali wano 90% bakristu era basabira mu kijjukizo omwo.